Omulamuzi Moses Kazibwe Kawumi bwabadde asalira bano omusango agambye nti mukuta ini tujuche bagenda yamala kwetesa bulungi bwatyo najja mwana muwala ono mu bulamu bw'ensi n'afiriza bakadde be abamwinamu essuubi ery'okubayamba eyo mu maaso. The deceased was a young person responsible for assisting her family members, had a future ahead, but all these were cut short by the inconsiderate and criminal behavior of the convicts. Omulamuzi era anenyeza abayambako bagenda okutta muganzi we nga be ba Innocent balina omugisha ne Vincent Lwahirwe so nga balina kino ekyo baali basobola okukola okutaasa obulamu bwa Twijukye mu kifo ky'okugondera ebiragiro bya bagenda. A2 and A3 could also have avoided participation in committing it. They are not robots to be ordered around, contrary to the submissions by Mr. Mugweli, who insinuated that they acted under the command and control of accused number one. Wano omulamuzi nabo w'asinzidde okubakaliga emyaka 32 buli omu ng'agamba tijja kubayamba okwekuba mu kifuba bakyuse embeera zaabwe. I sentence Brian Bagyenda, that is A1, 32 years after deducting the 3 years he has spent on remand. I sentence Benom Gisha Innocent to 32 years after deducting the 3 years he has spent on remand. Bagyenda mu kiseera kyalina emyaka 33 balina omugisha emyaka 31 so nga Lwahirwe alina emyaka 29. Wabula bano omulamuzi abawadde amagezi okujulira mu nnaku 14 singa basimamativu n'ebibonerezo ebibaweereddwa. Omulamuzi Kazibwe akubye obujulizi obwaleetebwa bannamateeka ba bagenda nga bagamba ng'omuntu waabwe balina katwewungu eyamutuusaako ne mutwalira butabika. Omulamuzi agambye nti wadde bino byonna byaliwo naye eky'okutta muganzi we kyali kitegeke bulungi. Love relationships are common occurrences and should not be a reason for finishing lives. Kino akyesigamiza ku ky'okuba nga bagenda yasobola okusindika omukozi we ku dduuka abyeko by'agula yazzaawo okukataniza enju bulungi n'atumula TV n'okuba awulira so nga bwe yamala okumutta omulambo gwe yagusula mu nnamanve ate n'agezaako n'okweyuna wooteri ez'enjawulo gy'abaasulanga akozesa amanya amajingirire ate nga yaweereza n'amabugo ga 200 eri abafiiriddwa so nga ate yayita n'abantu 200 okumuyambako mu ttemu lino. Munnamateeka wa bagenda agamba nti wakujulira so nga yetaata wa Twijukye agamba nti si mumativu n'ekibonerezo ekimuweereddwa. Ekibonerezo sina kya kukikola naye nandi nyagala ono eyateekateeka okutta bamuweeyo ku myaka esinga kujabali abamuyamba mu kutta. Nze kulwanga nandiyagadde nnyo babawe death sentence.